ensonga yo kubiri yeyabantu abaleseewo akachankalano akateetagisa abalumba uli Dr. Kizza Besigye nga bagandi ba people power wabadde wavuuka abalala basatu amurata naye era bazine bakola yekefu ne jinja abalala waliwo omu yazze eggulu ngalese baluwe ya mweledwa president wa DP Honorable Norbert Mao ajiwelido opposition nga mga sija kusobola kubera ku mukorogo ya eni zapo ngatina ya FUC disruptive ayagala attention ja taarifu twagala nga FDC okusokera ddala okukoowola bana FDC bonna gye bali bammemba n'abawagizi obutakkiriza bantu bana ababasosonkereza okubatwala mu lutalo lwonna naye n'abo abasosonkereza twagala kubalabula buli ayeteeseteese ng'owuliro ojja kulumba FDC oba einalaale oba eina activity jangu ng'oli mumalirivu tugenda kwaŋŋanga bulungi nnyo nga bonaaboze kutuleetako lutalo so we will fight a war the moment you bring it to us.